Waliwo amawulire genfunye sawa zibadde musanvu n'eddakiika 15 gengenda okusooka okuweereza maama first lady Babi Itungo Kyagulanye. Abanyiginya bayite the champions bakitegeerako nti Babi Itungo Kyagulanye first lady waffe watandika okutambula eggwanga lyonna okulaba ng'oyamba abakyala naddala abo abafunye obusibu mu biseera byabwe ne bafuna embuto nga bakyali bato n'obayamba n'ebintu eby'enjawulo. Gye buvuddeko abanyiginya nga bakulemberwa omupembe Janet Kataha Museveni baatula mu meeting ne bagamba the zeal mwana muwala ono gy'afunye okulaba ng'atabaala eggwanga lino lyonna ng'agenda agaba ebintu ate ng'ali college. Yes, mu nsonga ezimu tulina okunoonya engeri gye tusabotaginga ekibiina kye ekya Caring Hearts Uganda. Babi Itungo Kyagulanye first lady meetings bwe bava ku bbaawo ennaku zino bateesa ku ggwe nga bagamba how comes this young lady from our area tungamo ewa Muzeeyi Kagaju asobola okutambula eggwanga lyonna n'abeera ng'essaawa zino n'amasannyalaze naye agayina. Tulina okukendeeza amasannyalaze ge bunnambiro era we njogerera ba DPC mu Uganda yonna baweerezeddwa dda notes ebagamba we mulabira ku mukyala wa Robert Kyagulanye Ssentamu tayina genda mu bantu era maama Babi Itungo Kyagulanye baagala okukebera yo gundi etambuza Caring Hearts ba members n'ebintu ebirala. So nja okusaba maama Babi Itungo Kyagulanye ensonga eyo ogikoleko bunnambiro.